ezo sente zo nja kuzirya nga bwe zinajja. Omuntu yenna akwata sente za Salim Saleh wabanga wa nope kabaka weddemu kikumi ku kikumi kabaka weddemu ne bwe nfuna bwe ziri nja kuzino nawo kasita zibeera nga tezigenda kukyusa ndowooza yange. Kati gwe bagambye nti waliyo sente ez'obwereere ntogendeyo olye sente z'abasajja osigale eno ng'okyawa na His Excellency Bobi Wine nope people power bakugamba nti nobikola be batyo bwe tubabako amatu olowooza tuli ndiga tuli mbwa tuli ki? Salim Saleh kwa milioni bitano olemeze kulela accountability oleme kola zi video zesabula people power oleme kola video eziwana Museveni oleme kola video ezivuma His Excellency Bobi Wine ebitano bimanyi gwe milioni bitano zimanyi bazu kwa just bule ana kwa sente z'obwereere ekizibu ekiriyo nti eri eva vampire bw'otuuka yeekulumako bwe kulumako oyinza okuvaayo ng'otegeera bulala kakati woba okitegedde nti nno abasajja bano bw'ogendayo okuba meetinga n'olya sente zaabwe bakukyusa timing kyekiba kikutwalayo kyekiba kikutwalayo at the first place ng'omaze okukitegeera nti n'obw'ogendayo bafuba nnyo okumakinga sure nti bakukyusa timing no signing ebipapula awo ne bakugamba sente tugenda zikuwa olina okola video ng'ovuma busimanya Bobi Wine olina okola video ng'abanupo bavuma olina okola video ng'obana Museveni kati woba okitegedde nti nno bakukyusa timing ng'ogenzeeyo lwaki oba ogendayo at the first place kasita zibeera nga tezigenda kukyusa ndowooza yange bakugamba nti abasajja sente zaabwe ozirya nga tugenda kulwanyisa His Excellency Bobi Wine kutidde nze nkutidde okyayina endowooza eyo nti abasajja osobola okulya sente zaabwe notalwanyisa His Excellency Bobi Wine PTA, they listen up.